Tatango moya tuse ye wabera wenjawulo tatango moya tuse ye wabera wenjawulo moya tuse. Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Baganda bange mukama yebazibwe. Mwasize mutya era mwasibye mutya kansubire ndi fena tuli bulungi weewaawo nebaza Yesu Kristo abakuumye nange nankuuma sirwamanyi sirwabuyinza naye lwekisa tugulumiza mukama. Haleluya. Nebaza mukama mwenna ababaddeyo abansupportinga mukama abampeera omukisa era nsaba mukama abansemusize nze siina maanyi era siina kyensobola kukolawo wabula kulwa Katonda abankolera obulungi. Nebaza abapya mwenna batuuse olunaku olwaleero fuuka owawaka wennyini kuba mu nju temuba kkubo, so fuuka owawaka tokyala bukyazi n'okyaluka fuuka wawaka afuuka gye wawaka laba obubaka buno obumaleyo omala okutwala obudde bwo okomentinge olaikinge subscribing. Lwaki nkugamba okomentinge? Nange mmanya nti nfunyeyo omupya era mba bw'oba olina obuweereza bw'olimu bwonna mba nja kukyalirako nange nfuuka owawaka mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Weewaawo olunaku lwajjo ekyagenzewo si kyekyabadde naye tetugaana nteekateeka ya Mukama olw'ensonga babaddewo okugiringitanyamuko nga sina ngeri ki gye nkwatamu vidiyo, so kati zino ennaku ze tugenda okutambuliramu olwokusatu olwokuna n'olwokutaano nga mwetusabira mu linnya lya Yesu Kristo abampeera omukisa Mukama nga tugenda mu maaso. Omwoyo wa Mukama Taata tukwaniriza kabaka w'abakabaka, tukwaniriza omusumba omulungi. Jangu otwala obufuzi, jangu otwala amagezi. Munze siinaamu wadde amagezi wadde okutegeera ndi lusiriŋŋanyi, naye nkusaba omwoyo wa Mukama ojje ofuge olulimi lwange lukugire ebyo byoyagala tuwulire mu linnya lya Yesu Kristo. Ekigambo kyo kibe kya bwogi bubiri, naye kiri eky'obwogi bubiri kisale ewange kisale n'oyo agenda okiwulira. Mukama tuyimusa okusaba kwaffe n'ekigambo kyaffe mu maaso go, kulembera ffe tugoberere mu linnya lya Yesu Kristo. Wambeera byonna byonna byantwemesezza okubeera mu kubeerawo okwo ojja ofuge mu linnya lya Yesu. Gala buli ddujje omuli awo sitaani we yandiisa omuli olyomi taata ogulewo olwo mwogenda okubeera mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tusaasire bonna tukoze obubi tunaaza n'omusaayi gwo tusobole okutuula osobola otuula mu ffe kubanga tutuula wali kibe. Webala omwoyo wa Mukama, webala omwoyo omutukuvu ekyotuuse. Haleluya. Yes, abaluganda olunaku olwaleero tugenda kusoma mu Abaruumi. Haleluya. Abaruumi essula ya 8. Tugenda tambula mpola paka omwoyo omutukuvu wanaatulungamya. Essula ya 8 okuva ku lunya lwa 25 paka omwoyo omutukuvu wanaatukomya mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Olunya lwa 25 lugamba bwe naye bwe musuubira kyetutalabi naye bwe musuubira ekitalabwako tukirindirira n'okugumiikiriza. Haleluya. Naye bwe tusuubira kye tutalabangako tukirindirira n'okugumiikiriza. So muganda ngo olina ky'obadde osuubira Mukama kyagenda okuwa. Olina ky'obadde osuubira kyonna kirindirire n'okugumiikiriza. Haleluya. Olunyiriri lwa 26 ne lugamba era bwe kityo omwoyo atubeerera. Era bwe kityo omwoyo atubeerera obunafu bwaffe kubanga tetumanyi kusaba nga bwe kitugwanira. Haleluya. Tulina omwoyo omutukuvu oyo ffe tetumanyi kusaba
muganda wange era teweewaananga nti omanyi ekintu tokimanyi. Wabula Omwoyo Omutukuvu ye yatusuubizibwa, yatubeererawo ebiseera ebisinga. Abeerawo nakugamba nakuvuga n'otamanya nangeri kijja otambudde nga ne bakugamba nti ddamu oyogere ebigambo ebyo by'ova okwogera. Aga Katonda mu ggulu nga tokisobera. So tweyongerayo naye Omwoyo yennyini atuwolereza n'okusinda okutayogerekeka. Haleluya. Omwoyo Omutukuvu buli ssaawa abeera atuwolereza n'okusinda okutayogerekeka ng'atusindira ewa Mukama buli kye tusaba atujjukirizayo ewa Taata. So baganda bange, olwaleero tumuyite Omwoyo oyo atusindire ewa Taata, atusindire. Bw'ona bosobodde tusolo kyatandikirako awo olunaku lw'enkya, abampeera omukisa Mukama. Kati olwaleero tuyite Omwoyo oyo atusindire ewa Taata. Bingi bye tuyitamu baganda bange, bingi ebibadde bitusibye, bingi ebibadde bitukaabya, naye ate Taata waali, omubeezi waali okutuyamba tukaabirire ewa Taata. Abampeera omukisa Yesu, tuteeketeeke emmeme zaffe nga tugenda mu maaso ga Mukama. Wulira ng'oteekateeka emmeme yo, wulira nga weeyabya. Ebbwa eryo lyonna erikuli ku mumwa, erikumuli ku mutima, olwaleero limuwe, kubanga atukaabira. Yo yagenda tuwolereza, ye muwolereza gwe tulina litulinayo. Baganda bange, buli mbeera gye tuyitamu asobola ogituwanguzisa, naye olw'okuba tetumanyi kusaba, olwaleero tumuyite atuyamba, atusinze, atuyamba atukaabire ewa Taata. Atukabire, atusindire. Ye Mwoyo asinda, ffe tetusobola, tetumanyi. Omwoyo mamira, mamira Omwoyo, mamira Omwoyo, mamira Omwoyo wa Mukama, Mwoyo nga nkuyita Omwoyo mamira. Mamira endwadde ziwoneka Omwoyo wa Mukama, mamira Mwoyo mwamira, jangu owonya abasibe bonna Mwoyo mwamira, obusibo bw'omwoyo n'omubiri, mamira Omwoyo mwamira, mu baana baffe abali mu kusoma Mwoyo mamira. Katonda kitaffe, Katonda Omwana, Katonda Omwoyo Omutukuvu, tuddukidde gy'oli Ayi Kitange, gw'omusomesa, gw'omubeezi, gw'omusinzi. Tukukoba olwaleero. Tusooka okwebaza ku lw'ekigambo kyo Taata. Webale. Abamu tubadde tetumanyi, naye ate oyogera naffe mukwano. Webale olw'ekigambo kyo ekirungi. Tukwebaza ku lw'abaana baffe Mukama, tukwebaza ku lw'ekirabo eky'obulamu ky'otuwadde wamu n'okiwa famire zaffe n'okiwa abaana baffe. Ffe baani b'okuumye, ffe baani b'owadde chance Taata tetugitwala for granted. Wabula tukwebaza. Webale olw'ekisa ekimamira enkya n'eggulo. Webale Omutukuvu w'abatukuvu. Tetulunaku olwaleero tujja mu maaso go nga tukwebaza. Tusiimye mukwano gwange webale. Webale olw'ebyo byonna by'okoze gye tuli. Tukwebaza olwa wiiki eno gy'otutandisizza nakati tugituuse masekati. Mukama webale. Webale Omutukuvu w'abatukuvu. Si lw'amaanyi, si lwa buyinza, naye olw'ekisa tugulumiza erinnya lyo. Tukwebaza gw'atuluŋŋamya notatuganya kwesittala ku jjinja, notaganya mubi kuwaguza gye tuli Mukama. Ffe gye tulabako eby'omubiri ebyo biba byakuweereza bujulizi, naye ate nga bingi by'olwana bye tutamanyi Mukama. Tukwebaza ku lw'emirimu gyaffe, tukwebaza ku lw'abo abatannafuna mirimu ndi bagenda gifuna, tukwebaza ku lw'amagenda gaffe n'amadda gaffe, tukwebaza ku lw'ensi yaffe Mukama, nkwebaza ku lw'abankuba kyeyo Mukama. Embeera nnyingi ze bayitamu Mukama naye obeerawo.
oyimirira nabo mu buli kimu Mukama. Oli Katonda ateekanika Mukama. Nkwebaza ku lw'abalwadde nti bagenda kuwona. Nkwebaza ku lw'abo abatazaala nti bagenda kuzaala. Nkwebaza ku lw'abasibe nti bagenda kuttibwa. Taata oli Katonda agamba kibe ne kiba. Oli Katonda ayogera ekigambo kyo. Ogulumizibwa okusinga ekirala kyonna. Osalide gwe mpologoma ya Yuda. Gwe kikolo kya Yese. You are the Alpha and the Omega. You are the consuming fire. Oli Katonda w'ebiro n'ebiseera. Tukurani Baba. Afoyo Mungu makwe. Afoyo Baba. Afoyo Baba. Afoyo. Thank you, Jesus. Thank you for everything, Father. Thank you. We have nothing to say. How comes we have life? Bameka bafudde Mukama. Bangi bafudde Mukama. Naye gwe omwoyo atokalira. N'osigala ng'otusindira n'ogamba nedda omufuta kusinza. Nedda onomulekewo akyalina kye tumwetaagisa Mukama. Webale. Webale omusumba omulungi. Webale ekikolo kya Yese. Gwasumba endiga zo nga teweekaanya. Toyina kye weekaanya. Ffe tweekaanya abaana b'abantu naye gwe tokwekaanyangako Mukama. Webale. Tetutusaasire. Wona we tutambudde obubisaasira wasonyiwa kuba obutali butuukirivu bwaffe. Tukwonoona. Mbeera nnyingi ze tutambulira Mukama ne tukwonoona. Tukola ebikolwa eby'omubiri ne bitufuga naye olwaleero tusaasireko. Golola omukono gwo ogw'okutayimba Taata otunaze n'omusaayi gwe wagamba emigo gyo gye gituwonya mu kibi. Tuggyeyo mu kibi Mukama Taata. Omusaayi gwe wagamba gutunaazaako buli bbala n'olufunyiro Mukama Taata. Wagamba okomawo okukima ekkanisa etalina bbala wadde olufunyiro. Naye ffe tubadde n'amabala mangi Mukama. Tetusiima na totuwa. Tetulina kitwetaaga Mukama Taata. Buli kimu tulaba nga ffe abakifunye ku waffe nga twerabidde nti gwe omwoyo gwe watuleeterawo omubeezi yatusindira buli ssaawa. Webale omutukuvu w'abatukuvu nti watusaasidde otusonyiye. Tuwa ekisa ekisonyiwa abo betwasobye Mukama. Tuwa ekisa ekitusonyiwa Mukama Taata. Betwasobye batusonyiwe. Baba atusobye tubasonyiwe. Okuva ku mmembezi emitima gyaffe. Omutima gyaffe giwulire eddembe. Mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Webale mu Yesu. Webale Kabaka w'abakabaka. Webale omusumba omulungi. Era tujja mu maaso go nga twewonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Nga tukwegayirira omwoyo alumiriza ekibi ekyotuulenga mu ffe. Totuganyanga okudda mu kibi. Totuganyanga okukumpanya. Totuganyanga obulimba. Ku lw'ensi yaffe Mukama Taata mwoyo otumiriza ekibi amaabire. Agisaasire eremenga okuddanga mu kibi ekiba kigiviiriddwamu. Taata ku lw'abaweereza ba Mukama saasira. Olwaleero buli kibi ekibadde kifugira mu baweereza ba Mukama kituveemu Mukama. Taata saasira omulungi waffe. Saasira omutukuvu w'abatukuvu tunaze n'omusaayi kubanga osobola. Webale Yesu. Webale Kabaka w'abakabaka. Webale omusumba omulungi. Taata tujja maaso go nga watugamba tutte ensonga zaffe ez'amaanyi Mukama Taata. Waliwo ensonga ezituzitooweredde zitumenya, naye omwoyo wa Mukama nga bw'otusuubiza oti ogenda tukabiranga bwebwa Taata gw'ogenda otusingira. Tukwegayirira otusindire ku lw'abalwadde be tulina. Taata tulina omwana Shalom Mukama. Yegwakyusa sitestansi. Wagamba yegwakyusa byonna. Taata wali ekirwadde olaba wawa amagumba agaali amakalu n'ogazaako ennyama. Ne ku lwa Shalom tukwetaaga Mukama tufune lipooti eva gy'oli. Yeggwe bw'oyogera tewali kigaana Mukama. Tugaana lisalusempe Mukama Taata Kabaka leeta obulamu eri Shalom. Tukwegayirira omwoyo wa Mukama tusindire ku lwa Shalom. Leka tuddeneriza otusennamu Mukama. Osobola era osobola oyina amaanyi. Taata nnyimusa omukyala Futures Gafemero Mukama Taata. Embeera gy'ayitamu ey'okubeera nga mu ddwaliro ng'ate ali mu mawanga Mukama yimirira ku luyi lwe. Abaana bankuba kyeyo bangi balina obulumi bwe bayitamu Mukama. Ebirwadde bibattaakinga buli ssaawa Mukama. Mukama yimirira nkwegayiridde ku lw'abaana ba Kadaama Mukama. Emigongo giruma n'owulira oli azinda kifuba kitwakolola musaayi akola tawummula owummulayo essaawa ntono Mukama nedda yamba. Yimirira ku lw'aba Kadaama Mukama. Yimirira ku lw'aba house manager. Leetawo obumu wakati w'omukozi n'omukozesa. Leka batulabenga amusaayi gwegumu Mukama. Osobola nkulabyeko ng'okola Mukama. Taata abakyala batawummula Anita akwetaaga Mukama. Noola akwetaaga.
Norini yakwetaaga Mukama bakola. Father, gwe asobola okukyusa byonna. Wini yakwetaaga Mukama. Abakyala bangi bemmanyi ne bezimanyi nayimirira ku luyi lwabwe. Ogamba onoonyo yayimirira ku lwezi. Mukama ffe banna lift up your face tuze kulwabankuba kyeyo tukwetaaga. Abalala batulugunyizibwa, abalala balina lwaliro tebalina jjanjaba. Mukama jjanjaba. Abalala basibe bali mumakomera. Mukama taata kuzi deportation. Yimirira kulwabankuba kyeyo gwe Essubi. Bwatulinyisa ennyonyi mutujja mu nsi yaffe n'otuleka mu nsi z'abantu. Yimirira Mukama. Tetanyimusa buli mulwadde yenna Mukama taata ali e Uganda, ali ku malwaliro, ali ewaka n'obujjanjabi talina Mukama. Gwoba ojjanjaba. Emigojo kye gituwonya leka giwonye. Omwoyo wa taata senda mukwano gwaffe. Gwolina otukaabira mukwano gwaffe nga bw'otugambye. Tusindire wa taata ku lw'abalwadde bawone. Abatalina mirimu Mukama taata, abaana bava waka, abalala bali Uganda Mukama taata naye ng'emirimu gibuze naye nga balina gye balina mu mitwe. Mukama kuba ekkubo oleetewo emirimu. Leeta emirimu Mukama taata. Leeta ku lwabo abali ku mawofiisi bafune emirimu Mukama. Yimirira ku lwabo Mukama taata abali ku mawofiisi ababadde basuubira nti baweddemu n'essuubi. Taata senda yamba balabeewo obulamu bazze enkulu nate ku lwabo Mukama taata abamazeeko zi contract nga bangala okudda waka naye nga biganye. Ffe byakwetaaga ayekisa kwetaaga Mukama. Kuba ekkubo we litali bangi abalinga abo Mukama. Ab'obulenzi gye bali n'ab'obuwala gye bali Mukama. Yimirira sayidi yawe. Yegwe mulwanyi gwe tuyina Katonda wange. Tetulina mulala. Leetawo obumu wakati w'abakama baffe Mukama taata. Ekiseera we kiba kituuse omwana afulume. Tuli baana bo Mukama. Tudduukirire Mukama. Tanyimusa Mukama taata kabaka w'abakabaka. Abo bonna abasibe Mukama taata abali e Uganda, abali mu nsi zino ez'amawanga Mukama. Tetujja gamba bawala butuka kubanga abaana bangi Mukama taata abali Mukama taata kabaka w'abakabaka Kenya ludda wa Mukama taata. Nafuna akwetaaga Mukama. Nafuna yeetaaga gwe kaseera kano. Hali yati yeetaaga gwe Mukama. Bingi bye tuyitamu Mukama naye yimirira ku lwa buli mukyala. Nkuba kyeyo. Yimirira ku lwa buli mukyala aleke ensi ye. Saddaaka najja akule. Kwegayirira. Tetannyimusa Mukama taata kabaka w'abakabaka. Buli ssekinoomu waali n'embeera gy'ayitamu. Gye mmanyi ne gye simanyi Mukama. Teta wobawo omusanvu ogwagala okuziyiza amakubo gaffe Mukama taata gwe ngange. Ffe tukooye okwerwanira. Tata tukaabira omwoyo mutukuvu taata tukwegayirira. Maama omwoyo omutukuvu tuzaale. Tumaamireko. Tukweke omubi. Abalala bawambiddwa tetumanyi na gye bali Mukama. Yimirira. Abalala bagudde eddalu. Taata kube kuba weetale. Omubisi tani tomuganya kwegulumiza mu baana Uganda. Tomuganya ku lw'abankuba kyeyo omubisi tani. Eriyo bannakenya Mukama. Eriyo Mukama taata bonna Mukama taata nga buli mukyala wadde buli mwami yajja okunoonya ekikumi naye nga alina embeera gy'ayitamu. Yimirira ku lw'aba asolas. Twetaaga gwe Katonda omulamu. Era nyimusa abakyala n'abaami Mukama taata abeetaaga abaana mwe muli omukyala Pauline Mukama. Yimirira ku luyi lwe. Tulabanga jjajjaffe Saala yatuuka n'okuwaayo agali ng'awanise. Ne Mukama toganya Pauline kugwa musuubi. Toganya mukyalo yayagala mwana oba mwami kukemebwa kibi. Tutayimirira ku luyi lwabo oba w'abaana. Yegwe Katonda gwe twesize. Waliwo abo abazaala sekiseemu Mukama. Yimirira ku luyi lwabwe gwakyusa. Gwagaba abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Tetannyimusa abakyala abali mu zzaaliro nga n'ebisa bibuze Mukama. Manyi kye kiyita kyayitamu Mukama. Muwe ekisa ekizaala ekisaajo kipya buli lunaku. Ku ssaawa eno Mukama taata omukyala eyasuze ng'aluma olubuto omukyala abadde ayakadde ng'aluma olubuto olwaleero. Essaawa eno afuna obusobozi obusindika omwana abali mu operation Mukama taata aba buli kika abakyala oba abaami Mukama tutakuba operatinga. Waliwo abalina accident taata nga baatomebwa Mukama taata mwe muli Mukama taata omwami Saalongo yimirira ku Mukama. Yeggwe abawonya ekiwundu kye. Muffe tetusobola naye gusobola. Ekyo n'emyoyo gy'akisideko ekisituka Mukama taata abaana baffe tubayimusa gy'oli ayi Katonda wange abamu bagenda kukola registration.
yemerera ku luyi lwabwe Mukama leka ebibuuzo bituuke bakole bulungi nawakubadde tewabadde kusoma leka kubeera ansa fuka ansa eri abaana baffe abalala Mukama Taata nga bali mu biri classes nga bano nebyebasobe tebabitegeera Mukama yegwe wawa Sulumani amagezi osobola toma wagamba tusabe gwatamma tata tukabirira gwatamma twetaaga amagezi abazadde n'abaana tusobole okubanga tusobola oyimirizaawo abaana tata tusobole okubanga tusobola oyimirizaawo kyetwetaaga tata tunyemusa buli muweereza wa Mukama Tata wetunafuwa tuwe ekisa ekiyimirira nate ebyo byonna ebitulumbagana ebitulemesa okuweereza Mukama Tata bitukenyendereza ebitukirewo Mukama ebiziba misanvu gyaffe Mukama Tata tutuganya mu bikutukozesa Essubi Mukama nyomosa buli sekino Mukama Tata gwenyimirira naye buli mbeera gyayitamu Mukama nyomosa banna YouTube channel bonna gyebali wamu n'akawunti zaabwe Mukama zambaze entiisa Mukama abamu Mukama Tata babakubazimanyi corporate biki byonna byonna Mukama Tata ebyagala okugazawo akawunti zaabwe yimirira ku luyi lwa buli sekino omu lwanirira omukyalo oyo lwanirira omwami oyo yegwe Katonda asobola Tata tuyimusa buli kyaffe kyonna emirimu gyaffe tugiyimusa gy'oli okuweereza kwaffe ebyoto byaffe bwe tubikumira Mukama Tata ekintu kyalifuta byaffe tukiyimusa gy'oli Mukama bangi abayiweereza Mukama Tata bonna tubayimusa gy'oli tukomeko Mukama Tata leka tulemenga okuva mu kisa ky'okuweereza ebirala byonna ekyo kye watutumira okukola kye tukanga tukola mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu webale Yesu webale Kabaka omwoyo wa Mukama fuga nga tuvaawo Mukama Tata tukozese nga tutambula gye tugenda tutambula abagenda okukola banga okukulembera abagenda okwebaka nga bakulembera abagenda Mukama Tata kweyo kyonna kyebagendako mu ngendo zebagenda okugenda mu tuziringisiza kuva abagenda mu nnyonyi bagenda mu takisi abagenda ku biduuka byonna byonna omwoyo wa Mukama tugana emyoyo gy'accident omwoyo gwokufa tugusazaamu mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu tugaana okufa Mukama Tata omufuta kusinza Mukama tukusa obulamu Tata tuwe ekisa ekyokulokolebwa buli ssaawa tutambulire mu butukufu n'obutuukirivu webale Yesu webale Kabaka nti wetukusaba owulira Tata tukusabye bingi netusaba okwagala kukwekuba kukolerwa mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda tugamba tujjanga kyoli tusabenga tuti kitaffe ali mu ggulu erinnya lye litukuzibwe obwakabaka obujje byagala bikolebwa mu nsi nga bikolebwa mu ggulu twemmere yaffe ey'olwaleesonyiwa okwonona kwaffe nga naffe tusonyiwa abatonona tatutwala mukemebwa naye twakola eri omu sitaani kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe Tata ekisa kyo kitambulire ku buli sekinomu obwakabaka bufuge mu nsi yaffe bufuge mu bakulembeze bufuge mu baana baffe bufuge mu famire zaffe mu baami mu bakyala mu mirimu gyaffe abatalina mirimu bafune emirimu mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa ekimu eky'omwoyo omutuukirivu beere naffe ffenna n'eryakuluganda bonna emirembe egitaggwawo amiina webale Yesu webale omusonga omulungi kisa kyo kifuge mu buli kyaffe kisa kyo kifuge mu bakama baffe kisa kyo kifuge mu birimu gyaffe kisa kyo kikyuse ebibadde byalema mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu haleluya olugenda twebaza Mukama akaseera kano mbagalisa olunaku olulungi mbagala nnyo nsigadde nze mumpekya wa Yesu emupese mupya teweerabira kusubscribinga kusharinga kukomentinga mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu shalom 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 Sinza